Uganda, BYOGERE. Tugenda kwesida chika zigenda kubera nga asatu. Naye tujja kuleka ng'oboli yao kubantu omutwalo be tugenda okubeera nabo. Abagenda okulaba video eno, abantu emitwalo ebiri, emitwalo esatu, emitwalo ine, emitwalo etaano, gye munakoma okushiyalinga n'okwongera okuba ng'oboli yao okutuusa obubaka eri abalala. Ku bantu abo abangi, waakiri 10% nkiddamu, waakiri 10% egenda kukyusa mu ndowooza yaayo n'endaba yaayo ey'ebintu. Kikwasa ennaku nti abantu bangi bali desperate. Desperate mbi, abantu wazze nnyo mugongo ojja kudda wano kubanga kati nkulingiza bulingiza mukulu wanduru bone y'omu ku basajja wano ab'amaanyi ali wano yasetinga ebyuma yes awonsubira okubanga kibeera fine. Abantu bangi b'olaba abeeyimbamu ogwakabugu, abantu bangi b'olaba abetta, abantu bangi b'olaba bagwa eddalu, tebagwa ddalu kubanga baalogeddwa. Gwe asooka okweroga gwenga gwe, gwe kasita okkiriza mbulamu nti nalogwa, otandika okulaba nga buli kyokola kya bulogo. Bwe kasita okkiriza mbulamu nti nze nasiraana, otandika okulaba mulabo wo nga buli kyokola kisiraana. Kasita okkiriza mbulamu nti ndi bw'omu, otandika okulaba nga nabadde nga mukwano gwo obuulyawo takyali mukwano gwo. Am I clear? Kasita okkiriza mbulamu nti abalala bandekawo, otandika okulaba nga n'oyo gw'obadde olowooza nti ali naawe, otandika okulaba nga azze okusunga obusunzi. Mu bulamu bw'ensi eno ku bantu ekikumi, teweetaaga bantu kyenda kugamba nti osobola. Nedda, weetaaga omuntu omu agenda okugamba nti yes you can. Omuntu omu agamba nti yes you can ye gwe. Ng'ekitegeeza gwe kennyini gw'alina okusooka okwezaamu. Teweetaaga bantu kikumi kugamba nti mwami Rugonvu osobola okukola kino, mwami Rugonvu osobola okukola kino. Background yo tesalawo kyogenda kubeera nti, background yo tesalawo kyogenda kubeera mwaka gujja, background yo tesalawo kyogenda kubeera lwaliro. Mu bulamu bw'ensi eno nze muntu eyasooka okuva ku kyalo kyewaffe okubanga nkola ku TV nkola ku radio. Nze muntu eyasooka okuva mu famire okubanga nkola ku TV nkola ku radio. Kitegeeza ki? Nti mu bulamu bw'ensi eno bwe tunalinda okulaba baganda baffe, netulinda okulaba bannyinaffe, netulinda okulaba ab'okukyalo ababadde kye twagala okubeera, tetujja kibeera. Buli kintu kye weetaaga okubeera waliwo eyali akibadde oba waliwo eyasooka kima. Buli kye weetaaga okubeera waliwo eyasooka kima. Gwakeera ku makya n'ogamba nti mu famire yaffe temulina kubeera mwalina mmotoka. N'ezo famire omuli abalina emmotoka waliwo eyasooka okuba n'emmotoka. Lwaki tobeera asoose okuba n'emmotoka mu famire yammwe? Nti omuntu oyo asooka asobole okukyusa obulamu bwa famire n'ekika. Bw'okeera ku makya n'ogamba nti tewali yali abadde ewaffe, gw'osobola okusooka okubeera abadde. Mu bulamu bw'ensi lwaki gamba nti weetaaga gwe mu kusookera ddala okumanya nti you can do this, you can do this. Lwaki? Nti abantu abasinga be tutambula nabo tebasanyukira happiness na success yaffe. Muganda we muzaalwa mu famire emu asobola okufeelinga jealous because you are someone, olw'okuba nti buli omudde waka nga mwafiiriddwa, nga mulina kye mwabadde, mulinayo emikolo, bagamba tulinde Godfrey mwebaza. Olw'okuba yayina obusobozi obusobola, tulinde Robert Kalema, tulinde Evangelist, tulinde Owola. Abo abantu abasinga obungi be bagala tulinde gundi, ono omulala gwe batalinze alowooza ye aboleddwa, n'atandika okufeelinga jealous over your success. Olw'okuba nti ye tasobola mu kiseera ekyo, oli yasobola mu kaseera ako tannasobola. Kaakati ebibeerawo bw'abanga muganda we asobola okufeelinga obuggya, mukozi muno asobola okufeelinga obuggya, omuntu ow'okukyala asobola okufeelinga obuggya. Nali njogera n'omu ku mikwano gyange ne baŋŋamba ekintu kimu nti muganda wange, bw'oyingiranga ekyalo n'ogula puloti futi ataano ku ataano n'ozimbawo emizigo ebiri, njagala mpuliriza bulungi, n'ozimbawo emizigo ebiri gw'omulungi atulaba, bw'otuuka mu kitundu n'ogula futi ataano ku ataano ne wabawo n'abalala b'osanzeewo ne bakulaba nga ositudde futi ataano ku ataano n'osulako emizigo ebiri, n'osaako amabaati ameeru. Wuliriza story naawe giwulirize. N'osaako amabaati ameeru, bwe bakulaba ng'okyusizza amabaati n'osaako amamyufu, there is something kye bafiiringa mu bo. Bwe bakulaba ng'otandikidde ku mizigo ebiri n'oyongerako olw'omuzindaano ezifuka emizigo ena,
bazimba akatima oba akasajja. Bwe bakulabanga otandise okuva ku mizigeena ogaziyiza efuuse bangalo, omusajja yangamba nti bw'otuukanga n'olabanga awo wennyini ssente ziwe zeweetaaga zimba kalina twegizimba awo. Ate awo kati abantu tebaagala kutulaba na kulaba success yaffe wagye beevudde. Abantu tebaagala kulaba wagye ovudde era obawulira nnyo nga bagamba nti kaakajja wano jejuzi agenda tumalawo kalowooza kaamaanyi tosobola kuziyiza success ya mulala. Kukyala abasinga obungi abali ebweru n'abali luddawa n'abaliwa, abantu bonna mugenda kufuna ssente mudde mu ggwanga erya Uganda, naye abantu abasinga obungi tebagenda kusanyukira success yo. Abantu baagala tulabanga bwe batulabye eggulo bwe tuli olwaleero. Bwe mba nga mwayingira ku mulimu abantu babiri ne bakkuza ne bakwongeza omusaala ne bakuwa woofiisi, olw'okuba nti gogo basoose okugiwa oli gwe batagiwadde atandika okuzimba omutima naga lwaki bagiwadde tumwebaze ne batagiwa lugonvu. Ate kankuuli ebiseera ebisinga obungi success y'omuntu esobola okufa ka success yo nti lugonvu bamuwadde ekifo olw'okuba nti najja naawe nze mmanyi omukwano gwe twatandikirako. Bw'onzikiriza n'embukala mu kifo ekyo mu woofiisi gye bampadde, kitegeeza nti gogwe nigenda okusooka okulowoozaako, naye abasinga akulaba bakuwa ekifo n'akunyigira. Abantu lwaki tebakozesa chance eyo okutapinga ku mukisa bwe gutyo? Kubanga tusooka olabe kati nze wano ku Facebook page yo inaka abantu bangi nnyo nnyo abakufollow, naye ababadde tebamanyi, for example bali tebamanyi, naye guno omukisa gw'okuba nti tusobola okujja ku Facebook live babiri ne twogera, waliwo abantu bangi nnyo abamanyi. So kati nze nsobola okusobola okunyiiga mu olw'okuba oba olina abantu bangi katugeze. Naye lwaki abantu banyiiga omuntu ng'afunye success, afunye ekyakivize, lwaki abantu banyiiga? Kakati ate omuntu omulala nga lugonvu atalimu mutima gwa lugonvu ajja gamba sijja kuyita tumwebaze. Kituufu. Otegera kino nkyogera nga kigenda kutuukako olwaliro, kigenda kutuukako enkya n'omwaka ogujja n'emyaka egijja. Lugonvu nga tugenda mu maaso twagala omuntu atulaba naye yeeteeke mu kifaananyi ekyo, ogwo omutima agulina. Webali nnyo, ogwo omutima ogulina bw'oba olina ettaka lyo wali waguzewo ettaka neighbor, yes, ofiiringa jere se oba owulira oli musanyufu nti ofunye neighbor. Abasinga bwe tugenda mu byalo n'olabanga nze kati kankubuulire w'embeera nz'omu ku basinga w'akayumba akabi obeera, yes. Naye omu ku basinga w'akayumba akabi naye I'm always happy nti mpangala n'abagagga. Mu bulamu bw'ensi eno ofubanga nnyo okubeera ng'owangaalira mu community nga si gwasingawo obugagga, kubanga bwobanga gwasingawo obugagga togenda kufuna be weegomba. Nakolanga program za music nakuba countdown n'omwami bamuyita Numberless ku Metro FM, yanjigiriza ekintu kimu ne Martin Luther nti omuyimbi omulungi ne mwami Habike, omuyimbi omulungi ofubanga nnyo oluyimba lwo ku top 10 obutaba mu nnamba emu. Bwe luba mu nnamba emu ekiddako kubeera kuva ku gundi ku listi, ofubanga nnyo okubeera mu nnamba 10, nnamba 9, nnamba 8, nnamba 7 because of China opportunities ezisensera wansi. Ngekitegeeza ki kati bwetukiza mu mbeera yaffe eya bulijjo? Ofubanga nnyo okubeera akulaakulana naye weewalanga nnyo okubeera nga mu kitundu mw'oli gwasingamu. Issue ziri bbiri. Ezisooka, bwobanga tolina magezi ng'oli musiru ogenda kulowooza nti wakoma oba wamala, ne weerabira nti olina bw'okyalina okutunuulirirako okulaba bo abali waggulu. Obugagga bwo bw'obugeraageranyiza ku bakozi banno ogenda kuba musiru. Obulungi bwo so wa beauty obulungi obwa njogere ntya mpisa okubeera mu bantu like saying I'm good, ndi mulungi, obusobozi bw'obugeraageranyiza mu kampuni mw'okolera oli musiru. Ekyo nga kikulu kubanga era mu Ssentongo Frederick Lugonvu nawe Godfrey Mwebaze toyina bulungi bwo bw'otunuulirira mu sort media wadde wakatambuza nga TV otege NBS otege NTV otegebukedde ofuna abalala b'olaba nti bo bakola batya.
Bulaba nga mu Uganda munoba singa genda ku Citizen TV eye Kenya. Otunulire bo bakola batya. Bulaba nga ruwo Citizen TV nino musajja gwensinga okwegomba bamuyita akola ku Citizen TV. Ono nange mwina bideri nya. Gwo mumanyi evajisi. Koinange. That guy is good. Naye lwaki njogera nze sina mutima ogwo. Njagala okubeera omulungi. Naye mu kwagala okubeera obulungi olina okusooka okubuuza nti abo ababadde obulungi bakoze batya okubeera obulungi. Oyagala okugaggawala naye olina okwebuuza nti abo abagaggawadde bakoze batya okugaggawala. Obugagga bwo okubufuna tebugenda kujja ng'osaanyizaawo omugagga akusinga. Bugenda kujja nga weekutte ku abo abagagga abakusinga. Yes. Tushemerirwe Sara agambye nze neiba wange yanzibye I'm so happy for her. Kati kino kanji gambe. Nali njogera wano, mbyogera nnyo. Abantu basinga na baganda olugonvu yogera bwoki lwakuba ki. No. Nabagamba nti mu bulamu bw'ensi moto ziri bbiri. Nsaba Mukama ansobozese okusuula. Nsaba Mukama ansobozese okutuuka ku ttuluba erisuula okusinga okunsobozesa okulonda. Nsaba Mukama ansobozese okuyamba okusinga okunteeka mu ttuluba eririna abayambi abangi. Nsaba Mukama ansobozese okuwa okusinga okunteeka mu ttuluba eririna abampa abangi. Tewali asuula atalina. Mukama bw'akussa mu ttuluba ery'okusuula kitegeeza nti olina ky'osuula. Tewali agaba atalina. Mukama bw'akussa mu ttuluba erigaba kitegeeza nti olina w'ojja okuwa. Ate buli lw'owo omuntu agamba nti Mukama akuddizeewo. Bw'owa abantu 50, abantu 30 bagenda kukusabira mukisa lwaki? Si buli gw'owa nti asanyuka. Abasinga tubawa nga yennyini yakusabye n'omuwa n'agamba nti kepanga. N'ekyo tekikujjaako kuyamba. Ntegerekeka. Nti si buli gw'owa nti agenda kusanyuka. Tugenda mu byalo. Abantu bangi mubawa ssente zammwe. Naye ssente z'omuwa ng'akwagalako siringi 10 alutwala akusiraanye. Kyono kikulu. Abantu basiraanyiza abantu lugonvu. Abantu bangi mugenda mu byalo. Basiraanyiza abantu. Yes. Olinga alina ssente Katonda amuyambi afunye omukisa mu myezi ng'etaano. Yes. N'olaba omuntu ddaladala yaakava bweru katugeze. Omuntu yaakafuna wano ndiru mu Uganda nga nena alina ssente zonna nga talinaako. Yes. Wali ogamba lengenda kugamba omuntu omu naye kansirike. Obadde omwogerako wano ne bagamba omusajja yali eri kajasa atambuza bigere ne mugamba tusaba kikkiriza. Okitegeera. Naye abantu abamu ku baamufuula kyali be bantu be yayamba. Abantu lwaki tebayamba? Tebayamba kubanga tebaagala kusingibwa. Bw'onaawala n'akusinga togenda kufuuka omu ku abo abasinga. Nnina abasajja be neegomba, abasajja abatandika omukutu ogwa Google. Abasajja abatandika omukutu ogwa Google bali babiri. Omu abeera mu namba 10 obugagga mu nsi yonna. Top 10 mwebali. Omu abeera mu namba 10. Omulala abeera mu namba 9. Omubwa nakubaka mu namba 9, omulala nagenda mu namba 10. Masagara bakola bagati. Naye they are still friends. Naye mu ggwanga erya Uganda, tulina obuzibu. Kizibu nnyo okutandika business abantu babiri. Buli omu atunuulira gundi lwaki andekawo. Kino nkirabye emirundi mingi. Bwe mukola programu abantu basatu, ne bakuba amasimu nga bagamba nti, "Mwami Godfrey mwebaze, nkulamusiza." Nga basooka okuyita linnya lyo, ogenda okuwulira nga lugonvu azimba akasajja. Tukade mujikola babiri. Mujikola babiri. Baba alaba mwena mwere ku screen ye muna. Nena baga, mwami gyo tukuwa tukwaniliza. Ne mwami rugonvu mutume. Wena lwaki tibasoka kuita linnya lyange. Okweya kali soko efubitizi enge obuchayi. Chigenda kuja kaba basobola. Buli olaba omuntu akusinga. Nchidamu. Buli olaba omuntu akusinga. Osabanga nnyo okumubuuza n'okumusinkana nti sebo osobodde otya okufuuka oyo akoze kino lwaki? Kando omusubawa. Kando zinezafe. Ezafe. Kando emu. Bwema omukisa okukoleza kando endala. Tezaaka. Tezaaka egenda kusaanawo. Naye bw'ekoleza endala nannyini kando eyo bw'akoleza kando z'abalala eyiye esobola okusaanawo. Naye zinga zikuŋŋaanya wakisi ne zimugabirirako. Oba ekitangala kyabadde yeetaaga n'asigala ng'akifuna. Ekitusumbuwa lwaki tetukulaakulana? Ky'ova olaba obutundu obumu osangamu akaduuka kamu. Akaduuka?
kamu nga kekalimu akaduka ko nebuza nti buli kasera lwaki kabera kamu naye nga kaguza abantu bataano naye abantu abasinga bajanaka nyinzoge nawo nga tewali buto ate ne malomu gulaka ekibiri kyate kangendere eddala eri ekitundu omuli amaduuka amangi kyekikulaakulana kkirizanga nnyo ofune ba competitors ogenda funa kyobayigirako abantu bagenda kuyayanira ku sort media kwetukolera osabanga nnyo okubeera nga mulina abasajja ab'amaanyi nga toli omwo w'amaanyi bwe mubeera abangi ab'amaanyi kubanga oyo atakwagala agenda kubanga alaba omulala omulala bw'anaava ku puroguraamu ye ddekaka nti sajja bulijjo kirinamu ebigambo eby'amagezi kikalema yes atandikirawo okufollowinga naye ko gwonna ayagala okubeera emunyeenye emu mu nsi nga gwe oyaka wekka bantu bagenda kunoonya wali munyeenye ennyingi kigambo kwagaliza kikulu kituzaayo ku topiki gye natandikiddeko mu bulamu bw'ensi eno teweetaaga bantu 10 kugamba nti start weetaaga omuntu omu okugamba nti tandika omuntu omu gwe weetaaga namugambye yaani gwe wekka gwe weetaaga okwegamba nti tandika gwe kennyini bw'okiwulira nti osaana okutandika tandika lwaki abantu abasinga abantu 99 ku buli 10 tebatwagaliza 99 nga omu yakwagaliza naye nga ekintu kizibu nnyo okutegeera ku bantu 2 oyinako abantu 2 abakwagaliza naye ku bantu 3 oyinako 3 naye weesanga nga bantu abasatu ku 3 abakwagaliza 2 be bali ku rio nti Godfred mwebaze yeesimbyewo kanjiwewo omubiri waakiri tugwe ffembi omulala asigala nga bw'anaawangula jagamba twamusabira bw'atawangula it's okay amaikiri waliwo olyaga nti tekajja kusobola tugwamu nnyama nfuna omuntu omu wano n'agamba nti bogus I hate you byeyogera temuli magezi oli musiru owulira komenti eyo omuntu ogwo nsomye komenti eziri 30 nga zika nti mwebale n'osoma komenti egi nakuvuma n'ogwamu amaanyi ntegerekeka komenti egi nekumalamu amaanyi abantu bangi basuddewo emirimu gyabwe kubanga omuntu omu avudde kuva nga toyina by'okoze abantu bangi basuddewo ekigambo kikulu nnyo olugongo famire zaabwe kubanga olyakira kumakya nabwe ati basuddewo abaagalwa baabwe okubanga muga ekikazi okyagalako ki basuddewo babba baabwe ekisajja okyagalako ki ng'omuntu oyo akuvuma sooka weebuuze nti lwaki akuvuma waliwo omuntu omu yaŋŋamba ekintu kiri kimu yakyogeranga kujerega atya twali tuwogera ne baba wamuweereza komenti yali emumala mu maanyi yamuddamu namugamba nti kakati gwenga ne mu friend request zo 99% okyayinawo be watula nabo sinya ey'omukaaga sijja kumalirako budde ba obbiibo nga bw'okyayinanga friends bo kitegeeza ki kyali kivumo side emu naye abantu betumalirako obudde tetulina bamalirako budde ekintu ekigenda okuweja okuyiga kiri kimu abasajja ab'amaanyi mu mawulire abasajja ab'amaanyi mu bizinesi abasajja ab'amaanyi mu by'obufuzi bwe babanga basobola okukeera ku makya ne babavuma gwani atavuma bwe babanga basobola mu kaseera kano kubanga omuntu kati aliko ayogerwako asinga okwagalwa mu uganda I'm speaking this omuntu asinga okwagalwa mu uganda bamuyita kyagulanyi bwe babanga basobola okuvaayo nga bantu 10 bawana mwami kyagulanyi omuntu omu n'amuvuma olwo gwani atavuma naye bw'olaba comments 10 nga zigamba nti weebale komenti emu negamba nti tolina ky'okoze weetaaga komenti emu egamba nti weebale komenti 99 bwe zigamba nti tolina ky'okoze go ahead tosobola kwagalwa nsi yonna waliwo abantu abalinda okwagala because you have become someone waliwo abalinda okwagala because balabye abaala abakwagala tumwebaze kankubulira lugonva ajja kubanga takwagala amaikiri bwe manga sikwagala ndeetere n'abaala obutakwagala wekot influence mpaliriza abaala kubanga nkwogeddeko kakikyayo yenna okitegere mpaliriza abaala okubanga nabo tebakwagala naye nga ogamba nti nze abantu tebanjagala sooka weebuze lwaki tebanjagala njakubuuzaawo lugongo embeera weeri
and very common mu bantu. Yes. Sometimes kiba oba spiritual nti kizibu nnyo okuhandolinga omuntu abumba abeera n'obusungu nga bungi n'ekijala okubuuza omuntu ali mu situation bwetyo asobola okujahandolinga atya n'agivaamu. Nti ye anyiga just omuntu omu amuggyako waya ne tuvaako omulimu ne tugenda asobola atya nga ggwe ayinza okuba gy'ali alikupeegi akola atya. Omuntu gwe bazaala n'obuggya aliba wa buggya mirembe na nnaku. I'm sorry. Omuntu gwe bazaala n'obuggya aliba wa buggya mirembe na nnaku. Ate mu nsi eno tutambula n'abantu ab'obuggya. Naye byonna mu byonna kiri kitya? Nze situnulira wa buggya because saaniriza wa buggya mu bulamu bwange. Nnyaniriza oyo amaliddwamu amaanyi olw'abantu ab'obuggya. Gwagamba nti nze famire yonna tenjagala. Maama tanjagala, taata tanjagala, basenga tebanjagala, ku kyalo tebanjagala. Tebakwagala si lwakuba tebakwagala. Tebakwagala kubanga gwe teweeyagala. Tosobola kungamba nti ku kyalo tebakwagala, abaana bo tebakwagala, taata wo takwagala, maama wo takwagala, basenga bo tebakwagala. Kubanga teweeyagala. Feke nnyini kyekiri kyenatandikira nga bakugambye nti kituufu abantu tebaagaliza n'ebbozaalibwa naye akulwanyisa. Kyekintu kye nnaggambye nti bwe kitunuulira ewammwe muddeyo ewammwe famire ezimu teziri nga famire z'abaalugomo nti febaatuzaala abaana bana. We are four. Mu mami tuli basatu, mu daddy we are four. Naye lugonvu wamala ennaku ssatu nga takubidde namuli, namuli amukubira. Lugonvu wamala ennaku ssatu nga takubidde deo, deo amukubira. Bamali nnaku ssatu nga takutanoonyeza Mike, Mike amunoonya. Ffe tulina ekyenjawulo. Kyakwatagana bulungi musobola okwewola. Nti bwe mpulira nti Deo yazimbye ennyumba ampa challenge. Ntegereka. Naye abantu bangi tebalinga ffe. Abantu bangi bwawulira nti Fred tumwebaze yaguze emmotoka. Ng'ewaabwe tebalina mmotoka. Alowooza nga gwe bagenda okulyako show. Bwe mugenda mu famire ne bagamba nti mwami Lugonvaze, mwami Lugonvaze, ogenda okulanga gwe bazaalibwa ate olusinga. You get me? Ekyo togenda kimalawo era temwina kimugenda kikolera mu bulamu bwa nsi eno. Ensi yaffe yatondebwa era yazaalibwa ng'eribayo abantu ab'obuggya, eribayo abantu abenge, eribayo abantu abataagaliza, eribayo abantu abefutwa, abefitina, abefubitizi. Naye mu bulamu bw'ensi eno ne bw'olikira ku makyalo gati kino ekyalo kiganye kubanga kuliko abalogo, kino ekyalo kiganye kubanga kuliko abefutwa, kino ekyalo kiganye kubanga kuliko abataagaliza. Bulijjo oligenda eribayo abataagaliza. Ne bw'oliva wano n'ogenda e Bulaaya, ne bw'oligenda ebweru, abantu bangi bali ebweru basiraaniza bannaabwe. Mugamba nti mu Uganda mulimu obutaagaliza naye nebweru eriyo ebutaagaliza obutagambe. Tetunatuuka n'eri gye bali naye tumanyi nti bw'ogendayo ofiirayo naye nga waliyo abafuddeyo waliyo akugamba nti nze ebyange mu Uganda bikyatambula bulungi, sindika ssente buli kimu kitambula neeno nkyali bulungi. Kola bw'oti. Mulina baganda bammwe abali e Uganda nga mumuli bweru. Nammwe abali wano e Uganda mulina baganda bammwe abali ebweru nga mumuli wano. Naye ofunamu ki? Omuntu okuweereza ssente obukadde butaano n'ozirya. Nga zikusindikidde okuva ebweru omukolera kino. Agambye nkolera kino. Kankubuulira ekintu kimu. Mu bulamu bw'ensi eno kati eno mmoto mbadde mbasabe bagendereko. Omuntu ataagaliza, omuntu weefutwa, omuntu ayina obuggya. Kankubuulira ekintu kimu. Mu bulamu bw'ensi eno. Ekibi ky'okola abalala kikusigalako. Nkikuddiramu. Ekibi ky'okola abalala kikusigalako. Ekirungi ky'okolera abalala ky'ekirungi ekikuddira. Actually bw'ogenda mu Bayibuli yeegamba nti bw'ottisa lulala, lulala kibeera nga kyambe naawe kibali kuttisa. Kibali kuttisa. Bw'okera ku makya n'owa tumwebaze, nze nyina ekintu kimu. Nyina ekintu kimu. Numwa nnyo buli lwe ndaba omuntu ayagga. Okuyaga, okuyaayaana, eyeetaaga obwetaavu. Bwe mba nga nnina ekimu ku bintu ebyo kyannemesezza okufuna ssente kubanga nze siyina ssente abantu tebakimanyi. Abantu bamanyi Lugonvu. Bamanyi Lugonvu ayina ssente. Lugonvu tayina ssente. Naye oyina ezo. No. Sometimes Lugonvu abeerawo nga tayina wadde 15 mu nsawo. Kubanga asobola okubeera n'omutwalo. N'omwannyo okulaba nga nnina omutwalo mu nsawo n'enzira nagwe waka.
nempita ku neighbor ngomana wa rumwanja ateka titogola bagenda kugagawala nnyo kubanga Bible egamba the hand that gives shall receive ogaba nnyo oli mugabi oyina omutima omugabi neera Katonda nawe ajja kugagawaza nsaba mukama mpe ajja singa mbanga gwe n'obanga nze ffenna ne tubanga twagaliza ffenna ne tubanga tulumwa okulaba ayaayaana ne tubanga tulumwa okulaba ali mumaziga nga tulumwa okulaba asibye enjala n'omwa nnyo omuntu akudaala abasajja bakudaala nagamba nti nze sisobola kusula mwaka akayumba bw'olaba ng'omuntu asula mu ttaka nga gw'osula mu kalina ng'osobola okukwatayo kw'okutena omuzimbira akayumba do that kukyali waffe nasomerakusula ekyamaganda ekisowera mu byalo lwaki njogera kati kino kankibagambe abantu bangi bajja mu Kampala abantu bangi bafuuka kye bali n'otandika okumubuuza nti osibukawa nagamba nsibuka makindi owassengaawe obe wakojjaawe naye emu ku nsonga endeetera okwogera gye nnava ne gye nsibuka nga nva mu background eri hambo tebaagala kwogera background yaabwe ekimu ku bindeetera okwogera abantu bangi balowooza nti okufuuka kyoli olina okubeera ng'obadde w'amaanyi kyewabadde eggulo tekisalawo kyoli lwaleero kyogenda kubeera lwaleero kyewali omwaka oguwedde tekisalawo kyogenda kubeera mwaka gujja kyewali omwezi oguwedde tekisalawo kyogenda kubeera wabula kyeweetaaga okubeera enkya kyekisalawo kyogenda okubeera enkya ne bw'obeera mugagga olwaleero nga tosazeewo nti n'enkya mbeere mugagga tulibeera mugagga I started dreaming to become a radio presenter, a TV presenter. I was 5 years old. Ekinjogeza gye nsibuka na buli kimu n'ogamba nti nva busubi Kyamaganda mu disitulikiti ey'e Rwengo eggombola y'ekiseka ewamu mu baavu kwe kulaga abantu nti ne baana abalina amayumba mu Kampala balina ebyalo gye bava abantu baweddemu essuubi because waliwo ababasigamu embeera ebalowoozesa nti for them balina kubeera aba failures tewali yazaalibwa nga alina kubeera failure you make yourself a failure or you make yourself a hero bw'okeera ku makya n'ogamba nti mukama ng'osaba n'ogamba mukama nazaalibwa mu famire enjavu naye nsaba onsitule mukama nazaalibwa mu kyalo ekitalina alina naye nsaba onfuule ikoni y'ekyalo ekyo nange nsitule abalala akokakulembezanga naawe wandaba okakulembezanga mukama nsaba onsitule mukama nsaba ompe ku ssente eno yesala gy'olina ng'okusaba nange nnyamba abo abeetaaga obuyambi bwange nabo bennyambye basobole okusituka bayambe abo abeetaaga obuyambi wiiki ewedde nagendako ewaffe ku kyalo entunga mu kitwe kati nagendako ne mukwano gwange afande Johnson nga tulina emmotoka ye si yange yali ye naye bwe natuuka ku kyalo ewaffe muganda wange nali ndinga eyeesimbyewo nalaba abantu bonna bali ku makubo bali ku makubo bali bwe twapaakinga ne twamuka ne tugenda ewaka twagenda okukomawo ng'abantu bajjudde ku mmotoka gali bwe bati tofunanga malala saba wakintu teri kyenaba nti kyamaanyi nnyo naye banneebaza kubanga nababuuza bali balowooza haa ono wabbeeyi sigenda nakubabuuzaako bagenda okulaba ne beewuunya n'okwewuunya ne kati bamfuira amasimu ne gaba nnange webale ku kyalo kyaffe kye watukolera kati kyewadde oyongerako kyewadde oyongerako nti amalala ago gatuleetedde ebizibu nze mu bulamu bwange ekinjogeza gye nva n'obutaswala gye nva because njagala okulaga abo abakyaliyo nti nammwe musobola okutuuka gye mulina okunsinga nze abaana bangi abasoma amawulire akeera ku makya neyesola najja kusootumira naga naye mwami lugonvu nsobola okubeera nga gwe baddamu ekigambo kimu n'okunsinga emirundi 10 mu 10 abaali boogedde nange mukimanyi buli ambuuza nti nsobola okubeera nga gwe nkuddamu ekigambo kimu n'okunsinga emirundi 10 mu 10 because siri waggulu nzira mu kyalo buli December ntwala dozens z'ebitabo kubanga nze bangobako nga siina bitabo namalako wiiki 2 nga sirinji ebisatu ez'ebitabo zizibuze siina ssente naye bwe mba nga nsobola okukwata 2 ne nkwata 3 ne nkwata 4 ne ngulira abaana abato ebitabo basobole okuvaayo tolina ky'oba ovuddeko okusinga okudaalira abo abali mu maziga n'abali mu kuyagga
kwatu omukono gwe yali mukuyagga musike omuje yo musembeze ekito sumbu abantu abasinga bagamanti ne boyamba to simibwa tokoleranga kusimibwa kati nze kolerera ku kyenku bulide kiri nagenda yes nagenda nganyina engoye waliwe engoye zina wabantu kuchale wafi yes naye nakira banga obachale chakusaga nti ngabwo omuntu just ejini nero gonga amazima aga kana abantu bena abale na bakulu nonga basinga nenga bena kula nako kuchalo yes nga biba tudukira ati baba wochi nonga badde na yesebo sema nyindo was a blessing zeziki nafuna obusimu nga abantu basimi kuchalo ngoli muulira kusabira aina abana na bakusinga naye akantu kato nobwe kati yes. Uulira yiwayo mutima gwe na agamba nani mukama akumpero omukisa nga just kuchalo kwenyini so kwegamba nalindo ozo bana itaganga chinene nyo gwechi mbawe no ade by the way nechirala related to that dawanto wa mote basima nayo muntu gwo wana ina kusima atena yaba wanja abo aho je chishoga nti abantu aba mutu bawate basima kale je na yeto vanga mu mulalo gwa abantu aba mutu ne dawana maga abantu bawa na yete ban iwali na kungubira ko kasimu chema indi bobo wadeyo inokuwayo bowayo actually bible ya matu bo omukono guno ko kugaba unachagwe ina tege yes kale chizibe chiliwo je chimu tabantu amu bagala kuwera mu kamera babasime no wokera ku macha no manyanti navai wafe nasomera ku somero gwele ne gwele bine bitukola mu Kampala Kampala ina abantu tuvuga amamotoka ne tukola bichi ne tuzimba zikali na sizili na byenjogera ku bilasibirina naye ntunulira abantu abali mu Kampala naye no tajukira ntio inete wava okujja wano get at least one day ngabana bagenda tule kibine ekyo musanvu genda obagulire omuchere obagulire ku kamera akalungi ku kanyama wakiri obawe omanyeti nalisiza abana abatudde kibine ekyo musanvu musomero mwe nasomera tolinda bikolango ononya karu no no byonna mu byonna twagala okumaliza tusigaza eda chika nyazoka naye njagala just nga tumaliriza waliyo omuntu ali ku page wa atulaba waliyo omuntu ali kutulabira ku page yomulanga bashyalinzi yes. Waliwo omuntu agenda kulaba video eno watuvude ku live nga kisoka ali mu nyumba ye rent amubuze aina abalwadde taina sente basubira okumugoba ku mulimu wabamugobye mu lockdown ali wabwera anonya bagulewe bisaya wakomewo mu mbeera yona ali stranded omulamu bafu kugamba togwa musubi in conclusion message joina eri special eri abantu bona abatulawe kugamba mudachika nga satu zetusigazayo abantu bangi tugate ekisirani mukisa abantu bangi tugate ekisirani mukisa ne tugatte omukisa mu kisirani wotegeza ki exactly abate nyina comment yo muntu je tunulirawo era yachogedde kuna ganti waliwo ya ganti praise God mfunye omulimo I've got a job omulana ganti praise God ntandise okwekozesa ntandise okwekozesa bali babiri omwacha kyanchalwa kuba afunye omulimo omulala acha kyanchalwa kuba atandise okwekozesa oyinza okubanga bagobye ku mulimo ngechigobeza ku mulimo oyina kutandika kwekozesa to become your own boss to become your own employer okuva mu status eya being an employee lwacho loga ku myaka ana ngologa balaba ve ku mulimo okusigaza mu bulamu bwenseno to forcing nga change maso manga nga makati change chichi fact of life is it change is a fact of life yes enchi enjoka choka teziyizibwa enjoka choka eringa bukadde Godfrey tumwebaze onako balikira ku machine bagati mwami sente onkolo gonvu webale otukoledde nnyo na yakasira ko kaweddewo sirikaba era nsaba nawe olemeka abalwaki sirikaba nyinzo okuba nge h abasinga ekibakabya nti kakati bangobye because sina wadde za kupangisa sina wadde za kulya omukyala abadde mulwadde maze myaka 10 tebansimi eje miaka 10 jomaze kumulimonga osobola nokuulwa zolisa mukyala w'olunaku kitegeza nti je miaka 10 ejikusaze ngokolera kampuni eyo walemo okumanya nti kampuni yakusala nojiva konga bukyali kati bosi waye ajikujeko mu bulamu bwenseno tokubangangalo tosanyukanga ngogama twatandika mu kampuni eno nga tuli abantu bisatu kankubulire kino
nze sizi omu kubatandika salt meeting. Mm. Naye bwe kakati njagala otandikire ku generation y'okubala. Bw'olaba nganga generation yo bwe mwajja n'abaakusangawo bakulesewo ng'osigaddewo bw'omu obanga musigadde babiri yo resign. Kino kyapa. Ekyo nange nkipingiddeko sekotari. Kino kizibu. Bwe mubanga bwe mubanga muli kikumi n'olaba kalemoyo nga yansangawo. Nanga kalema nanga yansanga kusolota. Bw'otandika okulaba nga mu bantu bonna be mwali gwasigaddewo tolowooza nti gwayagalwa ennyo. You resign, oyinza okubanga gw'ekimonde. Bw'olaba nga abantu bonna bwe mwayingira ekibuga bakiddusemu, ng'abantu bonna bwe mwayingira takisi bagiddusemu, bwe mwayingira omulimu ogubagudusemu ogw'amawulire, tolowooza nti nze mpangaliddemu era nga nze mbalamye, nze omu ku batandika stage eno, okyaliko okyesika ebintu ogiyineeza welfare, stupid of the highest order. Bw'olaba nga ku mulimu gwasiga, tosabanga kugamba nti nze nsinza okuwa. Osaba ng'okuwangaalira ku mulimu ng'owangadde ne banno. Naye bw'olaba nga banno bavudde ku mulimu ogwo gwe okugamba nti owangaaliddeko guveeko. Baguvuddeko either balabye nga tegulina gye gubatwala. Balengedde ebirungi ebiri ewalala gwe zibuka amaaso oyinza okuba nga weebase. Amaziga abantu ge bakaaba si mabi. Naye abantu abasinga balowooza nti okukaaba amaziga busagwa. Buli lw'olikera ku makya n'otonyeza eziga ne liyita mu maaso go bwe liti ne litonya. Nedda ne litonya. Tegaba mabi. Nina abantu bangi bengamba nti buli lw'ofuna ekizibu, buli lw'ogoba mu kitundu, buli lw'ogoba ku mulimu, buli lw'osiraana, buli lw'olindaba mbeera nga ekunyigiriza, kaaba amaziga gaggweyo. Bw'okaaba amaziga ago, gaba gakusangula maaso go, gooza maaso go, osobole okulaba wa gy'odda. Mu bulamu bw'ensi eno, bw'ogamba nga nti baggadde oluggi lwe mbadde nnyina okuyitamu, tolemera ku luggi olwo. Taani, otunuulire gy'ova, waliwo enzigi ssatu. Enzigule. Waliwo enzigi kkumi, enzigule. Buli lw'olulisinganga mukwano gwo, n'ogamba nti yabadde mukwano gwange anvuddeko. Abaawo bira agambe buli kimu ky'oyogera olinga ayogera ku ye. Bangi nabagambye ekintu kimu mikwano nti sharinga vidiyo eno tugenda kwogera n'abantu ne bonabira nga balabye vidiyo eno bali 1,000 oba bali 15,000 oba 10,000 oba 5,000 oba 3,000 naye nsaba mukyukemu abantu 10,000 nkoze vidiyo eno nga sigikoledde mwenna abagiraba kubanga tusobola kukyuka kikimu njagala kukyusaamu abantu 10,000 ababadde baweddemu essuubi 1,000 people they'll be enough for today olunaku olumuvi bali komawo nga akuleetedde vidiyo n'agamba mami lugongo kyewayogerako yino vidiyo nagisevinga yes. Yakyusa obulamu bwange lwaki bino byonna mbimanyi because nkulidde mu life ey'enjawulo ndabye ku sente nendaba ku bwavu ndabye ku sente nendaba ne ku bwavu mbaddeko nga siina mulimu nembeerako nga nnina omulimu okay. So njagala basibula mu kintu kimu njagala kumaliriza nga mbagamba ekigambo kyange mu bulamu bw'ensi eno tumaliriza wano naye buliriza kino mu bulamu bw'ensi eno waliwo abadagala Justin tusuubira abadagala nti oli ku nze ate toli weka katika nsaba eddakiika emu omuntu ono agamba nti oli ku nze gamba nti oli ku ffe bw'obeeranga mu nnyumba nga tolina kyakulya manya nti waliwo abaala abatalina kyakulya bw'obeeranga tolina mulimu manya nti waliwo abaala abatalina mulimu waliyo no gwe na wesimye osobola okuaccessinga internet n'otulaba yes. Waliyo ali eringa ne TV talina kati siri ku gwe ndabika ndi kummwe ate nga nange oluusi neeriko nkugamba ekintu kimu mu bulamu bw'ensi eno ki ekikwetagisa okutandika teweetaaga bantu 10 kusiima toggwangamu maanyi olw'okuba abantu 5 bakuvumye nze nkugamba nti abantu batuuka okwetuga abantu batuuka okwekyawa mu bulamu bw'ensi eno ng'ali mu kyalo ng'ali okuwatakwatagana ina dduka ku kyalo takwatagana basatu naye nga werabidde nti ku kyalo kuliko abantu 10 naye nga gwe bisatu bw'otakwatagana nabakwenyiyiza ekyalo n'obeera ku mulimu n'olizayininga ku mulimu kubanga waliwo atakwagala mukozi munnagobe ku mulimu nga bosi tannagoba nze ate oba kati kino kangigambe bwe mba sinatuuka genda bosi wange tangoba ku mulimu olw'okuba tanjagala
ebaruwa yengoba ku mulimo butanjaga te ngoba ku mulimo naye bwe ntuka nga njagala genda ebaruwa tempumira ku mulimo okay nchidamu ebaruwa tengoba ku mulimo olwokuba boso na boso ngoba ku mulimo ngata namba baruwa engoba bubanga bosi olwokuba tanjagala te kingoba ku mulimo kachate mukozi munago bacha ku mulimo nga bosa akwagala mukozi muno takwagala kati nga kigambe mukozi muno takwagala kubanga bosa akwagala karate yeba kanchi kudiremu abantu banji muyegoba ku mirimo kubanga abakozi te bakwagala abakozi bano te bakwagala kubanga bawulirira je bayita bantu bakwagala okola ro active bakozi bano te bakwagala era bakala ofeo kubanga bawulirira ndi bosa akwagala Nayenga boss ya chasirise. Ya kwaga. Ya kwaga. Kakati abasinga bwego bakumulimo. Olwokuba bakozi bano obujja bwabala tebukukosa. Awo boli kimono. Maliriza gambe ekintu kimu mukwano gwatulaba. Beera muvumu. Beera mumalirivu. Manya kyoyagala. Obulamu bwo obumwaka oguwedde. Obulamu bwo obweggulo. Obulamu bwo obwomwezi oguwedde. Obulamu bwo obw'emyaka kumi egiwedde. Obulamu bwo obwa famire gye wazaalibwa. Sibwe obusalawo kyogenda okubeera enkya. Omutima gwe kye gugamba kyogenda okubeera enkya. N'ekyo ky'okolerera okubeera enkya. Kye kisalawo kyogenda okubeera enkya. Maliriza gamba bweti. Sigenda kwogerako kigambo kirala. Okutandika. Teweetaaga bantu kikumi kugamba nti tandika. Kubanga abantu kikumi bonna tebakwagala otandike obeere bulungi. Okutandika. Weetaaga omuntu omu mu kikumi. Okukugamba nti tandika. Omuntu omu mu kikumi gwe weetaaga okugamba nti tandika ye gwe. Bw'owulira ng'omutima gugamba nti tandika. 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 Tobuuza ku balala. Abantu abasinga be tubuuza nti ntandike agamba tonnaba. Because akimanyi bw'onaatandika ogenda kumuleka. Nagamba tonnaba ne mubeera. Yenze Sentongo Frederick Lugonf. Naye mbajjukiza genda ku YouTube. Eya Sentongo Lugonvu official. Sentongo Lugonvu official. You subscribe. Nyiga subscribe on Nyigena Akade. Bajita Sentongo Lugonvu official. Within just like 2 months. Two in our subscribers. Abali mungkumi biri mchikumi na musubi. Oh. Tuchitu seko lwa kubamu. Tuchitu seko. Kamba akalize. Wado cha? Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.